kubade kujaganya kuwelele nkuli sayo banafa banupu people power NUP everywhere NUP ababadde embalara mu the land of milk ekibuga ekivaamu amate abakulu bano bali bateekateeka okugenda balonchinga manifesto yabwe yagaana okulonchingibwa juzi nga bamaze bawandiisa ku lwokubiri baali balina kulonchinga ggulo nga mukaaga naye ne bijjamu okufa kw'omukulu mumumanyi obulungi omugenzi kati Kaliisa ne basalawo balonchinge leero mu makkati g'ebyokwerinda ebingi ennyo n'okugobagana ne poliisi ey'embalana n'amagye Bobi Wine asobodde okubanga awerekerwako omukyala we n'abasigadde bajolusi n'abasigadde ne balonchinga manifesto bagironchingidde kakyeka mu kisaawe newankubadde byatandise kikimpowooze wabula gye biggweredde ng'omusinde gulinga omusinde mu kisaawe awo bagobagana era ka mbasomeremuko ku ebyo manifesto yammwe aba NUP byetunuulidde manifesto ya NUP enakye yokulembeza kye bayita the first five zino bwema zinze bazitaddewa otyo first five zino bagambye a people centered governance equal access to health and education services inclusive economic development nebirala era byanfuna government eyawamu ekintabuli nebirala bitunuliddwa Bobi Wine wati kwagambye kyagulanye mu kusooka atandikire na kunenya Government ya Museveni olw'ebisuubizo by'obulimba byataddewo nga tabituukiriza agambye nti our government okay nyira kenjala okunoonya kenjala okusoma kagambye kenjagala ennyine kikalaba kale ekyo kakinyonyonyozi nga bakyogedde agambye atandikidde mu kunenya n'okwogera ebyobulimba Museveni byazze asuubiza abantu nga tabituukiriza manifesto ye etunuulidde nnyo bino wammanga agenda kuteeka omulaka ku basomesa okubongeza omusaala okubawa ew'okusula n'okuwa retirement package bw'owummula osobola okuba kw'otandikira n'agenda ku basawo health workers ajja kufuba okulaba nti bakolera mu mbeera ebaweesa ekitiibwa bafune omusaala nga tebanyoomebwa n'agenda ku bannamagye n'abasirikale n'abalangira obuyimba bwe basulamu obubi n'agamba nti tebasanye kusula mu buyimba bwe basulamu n'okubeera nga tebalina amazzi mbalakisi zaabwe ajja kufuba okulaba nti abazza kakadde kazeeyi buli wa magye oba wa poliisi atandikirwako bwe tuvudde awo n'agamba nti agenda fokasinga ku bavubuka tabeerabidde agenda kutondayo emirimu obukadde obwo era avubuka bali mubukadde butaano emirimu egiri singa muwakyagulanya akalulu okusinziira bw'atugambye n'agenda kukya emisolo tax reduction kenza ku misolo emingi egiriwo n'okugereka emisolo egy'obulungi wadde waliwo embeera y'abainvesito okubanga afuna subsidiaries n'ebirala byonna bagenda bigereka nga bisoo favoringa omusuubuzi ate yo ng'ekintu akikuba bulungi nnyo abalimi agambye nti mugenda kudda mweyagalire mu cooperative zammwe price fluctuation okubanga mulima ebintu n'ebigwa ebbeeyi tajja kukiganya ajja kufa okuba nti obulimi sisi ye backbone y'eggwanga buyimirira Kyagulanyi Ssentamu agenda kutunulira kye bayita gender equality abasajja n'abakyala okubanga tusobola okukolera wamu nga tewali sex n'emu enyoomebwa bwe tuvudde awo n'agamba sports and athletics agenda kuteeka nnyo essira ku kulaakulanya ebyemizannyo kubanga bisobola tuyamba okuyingiza ensimbi n'ebirala tuba twogera ku misinde n'okusamba endibadde ebirala ebiri mu sports n'asuubiza mmwe bankuba kyeyo mwenna n'abagamba nti agenda kufuba okulaba nti Uganda mutandika okugyeyagalira buli yali anobe agendeko ebweru asobola okubanga akomawo e UD akole nga bw'ogenda okola aye tolina kugenda kusiraanira eyo kubeera bweru ye mukulu oyo Kyagulanyi Ssentamu bwatyo bw'agambye n'olwekyo nawuzika ng'abasaba obululu era Kyagulanyi Ssentamu bamuwadde erinnya eppya gy'abadde bamutumira musinguzi agamanya gabaweza ameka bwe yali ku myaka 8 bamuyitanga Swaibu bwayingidde ku myaka 38 ne bamutuma lya musinguzi kitaawe ge yamutuuma kwaliko Kyagulanyi Robert Ssentamu kitegeeza amannya nga mukaaga ge Swaibu musinguzi Ssentamu Robert Kyagulanyi mannya ge
Nolwecho nabategeeza nti namba 5 ku kakonga akokulonda nonyi wali namba 5. Gwe nonyi omuntu wali ku namba 5 gwoba otiikingako. Tugende ku kitakoze wa Semanuri.